Oluvanyuma lw'essomero lya katikamu SDA Luwero kukola kompyuta eyambisibwa mu kuyigiriza abayizi, abayizi ba St. Peter's Nassaland Primary School erisangibwa e Bwaise, ekibiina ky'omukaaga wamu n'omusomesa waabwe, nabo bakoze kompyuta gye bagamba nti ejja kubayambako nnyo mu kuyigiriza abayizi baabwe. Omusomesa Godfrey ali mabega w'okukola kompyuta eno annyonnyola engeri kompyuta eno gy'ekolamu. Bwe tusako special function nga bali akatala kaaka. Buli mpati gy'okwatako bakulaga erinnya lyayo, bakulaga omulimu gwayo gwekola na butaala obwo bwe buti. Chazi ayongerako nti bali mu nteekateeka y'okukola kompyuta ng'esobola okusoma ekifaananyi kyonna ekiba kiteekeddwako. Tusuubira okukolayo system bwet. Kati system bwet bwe tunaaba tugikoze nga kino ekifaananyi kivaawo. Tujjawo okwo ne tutuzaawo eriiso. Noli kwatako bwotyo. Ng'olaba pati bagiyita batya ekola mulimu ki. Bo abayizi abenyigidde mu kukola kompyuta eno bagamba nti bakuganyulamu nnyo mu kyuma kino ekikoleddwa. Kyuma kyaffe ekyo kibadde kituyamba mu bintu bingi ng'okuyiga ebimu bye tubadde tutamanyi. Kati tuyinza okukwata awantu nga tubadde tetumanyi ne kituyambako okutegeera ebimu bye tubadde tutamanyi. Omukulu w'essomero lino Oganga Okulut asabye amasomero amalala nago gatandika okwenyigira mu nteekateeka eno. Kino kisosotoddwa ng'abayizi bakadda mu masomero era ng'omumyuka w'essomero lino ategeezezza nti abayizi batandise bulungi. Tubadde ffe ng'essomero tunafuna buzibu, tubadde tutandise bulungi era twetegese bulungi. Essomero eryasooka okulabikirako ku gataliiko nfuufu nga likoze kompyuta lye lyakatikamu SDA okuva e Luwero. Bambala zaabwe Ssemakula yakusakidde eggulye lino okulabuka edde TV.